Mvabulaya amaze banga musiza Buwalabu ng'anoonya ensimbi eyakomyewo kuno okwanjula omulenziwe aguddewo ekigwo oluvuko olwamulaganyisa okugenda mu bazadde okulwanjulayo buli mukubye kimu ne lutalabikako. Mariam Nalubega yaguddewo ekigwo oluvannyuma lw’okulinda kabiitewe amwanjule mu bakaddebe natalabikako olwo emikolo gya Nalubega egibadde ku kyalo Naggalama mu ttawuni kkanso ye Nakifuma-Naggalama mu disitulikiti ye Mukono n'egigwa butaka. Nalubega emikolo kigambibwa nti yagaanye okugiteeka ewa kitaawe Hamis Wamala n'agitwala ewa Kojjaawe Swaibu Busulwa nga kino kye kimu ku byasoose okuleetawo kalumanywera. Owulira w'ofunira ebirowoozo okukkakkana. Kino nyenze nkiyise kinene. Oluvannyuma lw’okulinda bako nga tebatuuka Nalubega aludde ddaaki n'ayingirawo mu kidaala mu maanyi wadde ng'abantu babadde bamutunuulira bamukeneka ng'abamu bagyeyo obusimu okumukwata ku butambi anti ng'ebigenda mu maaso tebabitegeera. Era tebanyabo kulika amakubo mwebale kulera mama wange okuva omukolo egutandise nkimanyi sinza soose ate era si yenkomerero yange nsaba mama wange wonna w'oli sinza soose mama ekizibu ekituuseewo sinza kisooseeko neneebaza taata wange neeyanziza nnyo ky'okoze nze sijja kukola kibi era sisuubira nti taata wonna w'oli era ompulira era ondaba sigenda kukola kibi wabula nsaba Allah akuddizeewo ky'okoze neeyanziza bye bigambo byange. Kyonna so n'olwekyo Mariam mwana wange olabalo tazze yawulira naye mu nsi muno kibi nnyo sijja kikisa ono agenze okuva mu nnyumba okujja mu kidaala ng'entebe ezaategekeddwa okutuulwamu abakonkalu wabula ng'ey'omuko omukulu obwana bw'awaka obuto tebugirese kubeerera awo bwo ne busalawo okugiwa emirimu anti bagamba nti okulwa ku mbaga entebe n'ey'omugole mutuulwa. Waliwo akoze nga taata ku mukolo guno Muhammad Kaweke annyonnyodde abantu nga bw'afunye obubaka okuvaayo w'omuko nti mukyala w'omukulu yamusibidde mu kisenge n'amulemesa okugenda ku mukolo okwanjula omukazi omulala so tekiri nti mukyala we Nalubega tamwagala. Muzze mubiwulira mu ŋŋambo tebatuma ababaka naye nkwegayirira guma amawulire gakyasembyeyo omukolo gubadde gugenda mu maaso ne kamera maani ku saidi y'abaku mbadde naye n'ategeeza nti mukyala mukulu aggalidde omwami mu kisenge ndoza baafuna obutakkaanya naye sigamba nkyalemeddwa kujja kukima mukazi we enteekateeka zonna babadde bazitambuza bulungi kubanga asinga omumanya
ye mukyala wange gwe mumanyi nga mama Saida oba mama Badi mama Lecho kubanga ali atula nabeeri. Ebyo nga biwedde Nalubega era avudde mu nnyumba n'akomawo n'asala keeki n'agigabula abantu ng'era wano akabiddewo amaziga anti nga keeki gye yandibadde yagabula kabiitewe ate agigabula bantu balala yonna. So n'olwekyo Mariam mwana wange olabano tazze awulira naye mu nsi muno kibi nnyo sijja kikisa aganda be bonna teri mwana atasomye wano nawo musomye njagala mbabuulire nti bw'oba oyawukanye n'omukazi oba toyawukanye na mwana. Oluvudde wano ebigere tubitaddemu engatto ekiwejjowejjo nga tuli wa taata wa mugole Hamis Wamala atunyonyole lwaki yasazeewo okuteeka omukoosi mu mukolo gwa muwala we. Wamala naye tabadde mubi alutuviiridde ku ntono n'agamba nti yali butereevu mu nteekateeka z'emikolo okutuuka muwala we bwe yamwegaana n'agamba nti tayinza kuteeka mukolo gwe mu maka agafaanana bwe gati. Ensonga z'omwana nga okubeera ng'abantu bagamba nti nasse omukolo sisobola kwagaliza mwana wange kibi era sinnafuna mu mutima yadde enteekateeka egamba nti omukolo gw'omwana wange ngutta omwana wange mbadde mwagaliza kirungi naye ebintu ebyampangudde nange ne binfulula ye mwana wange okutuuka ku ssaawa esembayo ng'ebintu byonna tubitambuzizza emabega biwedde n'angamba omukolo agenda kuguteeka wa Kojjaawe. Nze ng'omuntu omuganda sisobola kuva eno ne ngenda kuboko kufumbirizaayo mwana era ssebo nga nnina amaka gange gano jjaggala bankulambuze nga bwe gafaanana. Naye omwana ne maama we simanyi bwe baatudde ku kisalawo nti omukolo bagutwala wa buko era sinnabakuttako ku mukolo gwa mwana kubanga n'abaka abadde bajja okukyala wano simanyi gye babadde bava sirinaako na namba zaabwe za simu. Naye omwana nagenze okuwulira ku ssaawa esembayo nga n'okunneegaana neegaana n'amannya yagakyusa ayiminiye Mariamu Nalweyiso ate nga taata wange lawula ensi yoyiga yamutuuma erinnya lya Nalubega. Eno mu ddiini gye naddamu okwawukana ku ya kitange namuwalya Mariamu tatange musajja mu Katuliki. Omwana n'abeera nga ye Mariamu Nalubega yagambye Mariamu Nalweyiso kingi ebe ebula ennaku mukaaga omukolo gutuuke omwana n'akyasanguza nanneegaana ne mugamba oba onneegaanye sikulinaako buzibu mugende mu maaso n'enteekateeka nze sijja kukibaamu era ninkivaamu saaleeta luyombo saaleeta lutalo nanziramu naŋŋamba na buli kimu ŋŋenda kugula kigule taata ŋŋenda mugula senga ŋŋenda mugula ne bajjajja abankolako bonna n'omuko n'enkivaamu ne mubuuza nga sinnaba kuvaawo kiki ekikozesezza ekyo omwana ensonga gye yakubawo ya bwavu nze ndi mwavu ŋŋenda swaza omukolo gwe obwavu bwe bwanneeganyisa naye ng'emikono gyange gyo n'ebiri gy'olaba okutali mulema gye gyasobola okubeera nga gipakasa ssente ne mmulabirira era okukakasa nti omwana wange ekifaananyi kino okiraba kyenkutte oyo ye mukyala azaala omwana omwana y'oyo mu buto n'ebisingawo ku byombirina naye njagadde kkulagako kino kimu okakase nti nze omwana ssebo by'agamba nti siri kitaawe yamanyi gye yabijje era simugobangako
era sinaba kuonona ku mukolo gw'ekisa afuna abagagga bamubeererewo atwala omukolo gy'agwagala n'aguteeka ewa Kojjaawe. Era nze nanneesamba nga tayagalayo muntu wange n'omu, n'eyali ssenga n'amukubira essimu n'amuvola ebigambo biyitirivu. Naye kirala kye yaŋŋamba maaso ku maaso, maama azaala nze munnamawanga, tagenda kukwatibwako bannamawanga mukolako mikolo. Omukazi anzaala omulungi omu bw'ati mu nsi, mukazi Muteeso. Neyeegana mama wange, Abateeso tebamukwatako, tebamukolako mikolo, kumufuwako malwa. Nze sisobola kwegaana ggwanga lya mama wange, kuba ye Katonda wange ow'okunsi. Akange kano kolaba ke yagaanye tekagwanira mukolo kano. Kikange nabadde sisobola kumutwala wa mulirwana yadde ku buko. Mu kutegeera kwange okutono ye kweyandabyemu, sisobola kukwata mwana ne mufumbiriza ku buko. Oyo abamujjwa bwe mutwala eri aba agenze kkokola ku bali bibamba. Okiraba ebizibu byonna byonna abijje ku bali agende nabye w'omusajja gy'agenda. Kano ke kayumba kange ke nnina mu bulamu bwange Mukama ke yampa n'akaabwe ke beggulira. Naye kano omwana yakanyoomudde tewajja kunywa. Kale era kituufu nange sigaana. Tewanyumirwa mukolo nga bwe gwadde ogenda okuba ogw'ebbeeyi. Nawulidde naye yaliŋŋamye nti omu akayumba ko nga bwe kali awabi nti tugende wa jjajja mu kyalo omusajja akuzaala. Oba tugende wa taata omulala yenna owuli bayiga Patrick gyebali, Rikadi gyali, Musoke gyali, bonna gyebali owuli de twali genze ewaabwe. Naye nze munnange omwana olw'okuba nti ndi mwavu n'akayumba ke nnina tewajja mukolo nga bwe gwadde gugenda okuba ogw'ebbeeyi yanneegaanye. Entanda gye mmusibirira nze nja kugamba kimu nti Mukama Katonda yasinga okumanya nga bwe yanneegaanye abeere bulungi mu nsi. Naye nze kye mmanyi nti kirabika sizaala mwana agenda bweru, sizaala mwana alinnya nnyonyi. Be nnina abange bano balabika bajja kukola ki? Kubeerawo mu mbeera ya kubonaabona. Onfuna ssebo? Naye nze mmukwasa Katonda kubanga nasobola omulabirira yava wano ng'agenda ebweru. N'alinnya n'agenda. Kale Mukama yasinga okumanya abeere bulungi mu nsi, abeere bulungi mu nsi. Sina buzibu ku ye, sinaba kuvuga byagamba nti naloze nakoze ekisirina. Abeere bulungi mu nsi, simanyinaako kirala kyonna. Jangu oyogere nono. Zatwewuniikiriza era fenna kwegamba twe tuli mu bweraliikirivu tetulowooza abaanaffe gye bagenda okutukola gye batulaza n'ebigenda okujja nga tetubitegeera.